kubawa nunga sivela ziza mwena lepu wajira lutaro msala mwe kubile kumbu gano njagala nyo lutaro la nsonga aimbe njimbe ze nsonga aimbe ligambe vye nsonga tawemula takola chine inga mtuvimba lwaleta lunyuma kuta tuchila vigendela antifewe tuvunde nga tukadie waduwa bazewo lutaro yomuku bazewo msala mwenge lomuku vilambu gano. Era bwentyo nsaba bonna bonna mumuwagire yona yona gyakola ki? Njagala okwebaza mwenna abataddemu ssente. Kuba nkimanyi ennaku zino ebivulu bya bbeeyi. Lutaro yeetegekedde sheno ayinza okuba takoze magoba. Naye abataddemu ssente nga ba sponsors, thank you so much, thank you guys. Ntangawizi mwenna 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 buli azze sijja kumenya ani ani oba ani ani. Mwebale nnyo nnyo. Njagala mbategeeza ekirala kati guno omwaka tusigazaayo nga 8 December bwekyo mbasaba mugende ku Afrika namuwagire saha nga 8 December mugende ku Afrika namuwagirani muwagire saha mwenna nga tetwawuddeemu nze sawula nze nabagamba ndi kisaawe kya nnyoni eyamerika eba esituka ngeye Germany ekola ki sirina wawe wawa nze bonna bantu bange njagala mayimbire akayimba kamumba kole ki masiibula ate lutala akomewa abookye tugende nakayimba kano ngaweereza David Lutalo. Kaweleza David Lutalo. Thank you.
Gwe wenna nga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafuluba okuba ebifaananyi n'okwata video era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa.